My name is Flora. I'm here with Eyewitness Entertainment Pundit Mana Star Alpha Times. I'm with Victor Yodi Girls, them sugar. Hey. Na mgambi David Lutalo ya tegeze press conference onakuruwa ilunga ya security. Kuongea kututegeza nte chivulute cha Friday eno. Wali kulugogo cricket obo. Chaye nge deda. Victor yo. Lutalo agamba tickets bacha azitunda. However, appreciating abuli omwazi guze. Plenty tickets za Nalongo concert ya gamba abantu banji baziguze na endala zichaliyo nyo basobola okweyongera okuzigulira ddala namulabye wakiseke wansi nga ticket olabanga zitambuza abantu bagezezaako muwagira ekirungi kya Lutalo nti yategeera crowd ye yategeera audience ya servinga amanyiwa ewo basanga na chi kyebaagala so omulabanga era uyagenze wakiseke wansi alina abantu batatagetinze abantu ba alpha abayagala olugaba olugezigezi yabavuddeko nagenda mbali abachala baba kulukulu abo abategera music we byaguziza ticket aba balabenga bamulagalavu ya manye nyenyenyenye agambye tusubire extraordinary performance good sound good stage buli kimu kigenda kubera echa extraordinary performance I think tulabye Lutalo buli kimu akikoze tumulabye buli kyakoze buli kimu tumulabye kikyasobola okukola tukimanye n'ebivulu bya performing ake bisinga akuba live music and live music era gwagenda leta ku create over. The chama in Jiwandi Bado Gamati Yandi chooses Amkoku costumes, Baba never again no backing up, and we never to be my name. You're being so bang at the just over Korean Antiana, ye Chicharo. So a chas stage lighting now with Dagamba again across about JJ sounds. What did you sound like? Eh, to our live Akosomi Mugaman, Yokchiv, which same be a champion good or Chichava Dawi, Rugo Gera. So I will see now doubt your man in Yon Wabla Tins and Nandaga Domuim Binga. David Lutalo okoze ne JJ sound otusubiza ekintu kiri extraordinary this time genda ko kubantu nga ba Steve Jean bakolere ku kivuru na feche tuli rawo nga twogerwa ako because JJ taina kya manyo kya genda kola kigenda tuwa winga kitutalabanga ko njagala nkuwe ku umanyiro achi tesukola kuwa winga toli mutarget audience ogenda ku target audience anzayo mawo na uli olabe basabye eh Mbaita wano kubanga batali kye mbetagisa njagala mumanye ndonge ya ddala bweba mulokoke bafanzi bange mumumanyi kyenkola era mumanyi tulina okubeerawo ku Friday eno kisooka mbebaza nnyo okumpagiranga n'okunneesiga buli kaseera mwebale nnyo mwebalire ddala ekyuma jejjali mu kipangawo wano tunagenda okutuuka enkya ngendo ngeeka aba tukole sound check tukole buli kimu kutandika na nkya then ku Friday endongo eyaddala etandike okusinsimulwa cream abayimbi abamperekedde banji enyimba nina nyingi nnyo ngenda kola session eziwererako ddala okulaba nga mbamatiza nga bwe nabasuubiza nti endongo eyaddala ebeeremu mu mwaka n'endala temunfuna bubi nedda endongo ziba nyingi naye eyaddala ebeeremu so ku Friday no banange mujje tugisimule kuingira mitwalo ebiri silver gold mitwalo etaano platinum emeza y'abantu kumi zisigaddewo ntonotono naye nga zikyaliwo ku miliyoni 3. Lutalo alfa bado gamba chi bado njaga kukola conclusion jikole nti Victor yo si audience ya Lutalo.
ne Victor yo ne Victor yo asolo gende wa Lutalo na laba buli chintu kigenda ba ne dali Victor gena gende wa David Lutalo cuz kumando ino tubulire cha ate ugame ninde bana boy toga twala yo ugame ninde bana boy afana ba ya boy ba yabo luko wesijire ya gambi ntite wali bya omanyo ya galanyo kunywa kati ya gambi mwaba nyui eno kasimu nyui muunyiriza abunya muunyi kale mwaba unyiriza boto zino boto eza glass zibagenda kuzikiza kubanga zibira mu kisawe nti bageza koko avoidinga ebintu byabantu okubanga bakasuka amachupa kati gwatunda Echo kunywa cho ogenda kuchisumula omuntu omutere mu disposable atambula ekintu kyena singo okwemulugunya ku batene yakagwa ukiriza machupa agagamenyeka ngotambula ku mtu olinya ku chupa ezimenyeka ochitege kiba kirunyi nnyo baji kuba ne alpha alpha yaona ochitege wakuba bata iminga wa mwanzi abera agadinga obisa wasimo gadi ati aina kasawo kate kam power bank akabira kakaluba ebifulunge ebi bigendo kulwera mu abantu bonna bonna abantu abagenda getting a high mweta gamu good disposal bo muno buli plastic ekyo kintu kirungi nnyo era security big up on yourself okay luko era agamba nti ekibulu kina kugwa mu standard time gye bateekawo saa mukaga naye kigenda kusinziira ku neyisa abantu gye banaba beeyisizaamu ku security nabe yitayitamu gye abantu babeeyisiza bubi era ekibulu kigwekaawo naye bayinza bongera yo kubudde ne babanga banyumirwa bubi ebikulu ebize bibeera we nako si byabao ne ku bato olaba nti twayingira sawa nga zigenda nga munaana saa musanvu kitundu tulabe akamii kisinziira obanga gwe oli omu ku bakuba gavumenti ekibulu kyo kirina kukoma ku saa mukaaga ne seconds ziyita mu sekundi obanga toyina gamba no kijja sinziira ku bagenyi bakulu bano aba mu kivulu kino nti olaba ku bato twalina Thomas Tayebwa deputy speaker yaliwo nti ku kivulu kya gravity omuntu ju waliwo prime minister nawo yegundi ne ku kivulu kya Joseph Chameleone era prime minister naye yaliwo ne ku kya Kenzo prime minister aliwo n'abantu abali okuva mu government so David Lutalo ne unakera ku macha muhida gamba ye distancing ku politics mbwitse bad game katiko ragelo tegira ati kitufu it's a bad game ngechivulu che chiwede kutano nda chikatano mwe wali su inati bagenda tata aganya okay kubira dala ili mukulonda simula banga ni politics sikubira ila waja mule kapu baby ntu ye ati paka sawa tano nda chikatano mwenda luko wesijire kamukuweko amwela vileko nze assistant superintendent of police luko wesijire ngawa security tuliba malirivu wadenge nteka teka zichi agenda masi za security ngewe tuzize tukola okuwa obukumi eriba na Uganda bonna abenyigira mbivulu bino okusanyuka kuba kya bulijjo era fena tukimanyi nti ebivulu bino bina kye bigatta ku gwanga lyaffe so ngaba security tulina kuma bana Uganda n'ebintu byabwe tulina kuma investments zino zonna eziteekeddwa wano muli stage omuli ebyuma ebijjo bbanga bikebera abantu n'omuli ebifo bino ekifo kino kyennyini mwetuli na kuota dena wabana wabachiyingidemu wa oze ngo bado wibaita wawansi wababa kurubo naba subi lukubanti ndobaja bundabaja baba wewa security ye mso tuliba malirivu ngatwe ya ambisa timu za feo kuvamu counterterrorism echintu choka echiri wonge chomo za ngegwa nge saa wazino echovu tuli nkungana zino kubanga zili organized bulungi era tusubira kubanti nno bitugenda okwogera ko na kulali n'ensonge tulese wano lwaliro kulaba nti nno tweteekateekera olukunga olw'ekivvulu kuba nti nno tewali n'omu ayinza kusomooza security yaffe okuba nti natwise atukola ekintu oba abo bonna abajja nga balina ebigendererwa ebyokuba nti nno babba nabo bakwata amateeka gabakwatako oye mukulu Luke Owesigire ogambe akulabikira bulungi nnyo Ate gwe nkumanyi kasitoga mu muntu kya kulabikira bulungi o taking that extra step okulaba ngo munyaminga ne baba oyinza ye talabawo oyinza mukutukira mu ngalo alright abasajja abali mu police tebasaga jukira babera nnyo mu field bichi bichisogo bafunye ko we bat bamayira kamanyi bafuola banga tochidira I will handle
Alpha Times. Ani? Bagobye mchivulu. Bagobye yeyo. Sigala kukala kisiti vyo. So, abatufu. Abantunga Flora. Walande. Nchi wagira. Lutalo yomuku wa imbi nga numbers. Ba azirina. Ate ba mama. Kastamu wageze mchivulu cha mwecha champion guda abana. So, checho. Kwa hivya dalate. Chinyumano ugenda. Ngo ugenze kunyumiru. Ate sisu kuda mkweda likirina. Omusaji omugambaji. Kiatu mwana ate bichi. Era wakabu obera to ina gogenda mulekera yo. Sigala yo. Abana tebandi miwe ko kuchivuru cha Lutalo. Nebaimba siri bia. Nga kwagala obulimba. Kati omwana ugada Lutalo muibire ngenda kwagala nkubunye eminyoro. Ayagambe njunje mwemenyo. Kamwana. Alpha. Bale wa Victor abavuga avuge motoka. No driving ngotamide. Era abakubona bagenda bakwata babenga bala bikate basaba kutuka ku chivulu kubanga toyina kunywa ate novuka kola kanimu nywa bibyo na yengo inawo patu atanywa because era eri vibe ino kuba nazo ne patu agamba abantu tukwata sio kubanga toye waleche ratu inakuba na bapatu yo inakuba na patu bo bato muli na blaza kaunye mwa atandikira ku gate yao patu mpozi yani Patrick editor wa fe singa ku editing glam and style yori ya sale mvili za chupa olova Olovolova temtem. Ya sasa se chupa. Okay. Kwa kumaneja wa David Lutalo yongero kukakasanti. Echivuru chino chayenge deda. Friday. Fenatu inakwela kulugogo cricket over David Lutalo. Agenda tukubendungu. Kamu kuwe kwa mwela vile kotu mwela muko katono. We're gonna be back. Okay. Zibade sala nyingi nyo. Gabade manji manji nyo. Neno kukiriza kwa mukama. Ebi indese wano bitono nyo. Umuimbi wange yete gese nyo. Nga bulijjo bwe tukola tetuina yo bala lyonna teriri yo management ya David Lutalo bwegamba nti agenda kuba wano waba abamawulire musobola okumpa ko obujulizi obukuwa abantu obujulizi security afande luko wesigire webale nnyo timu yonna emutereza ku ngoye ku ngatto ku byokunywa ne bwaba akolodde bukolozi ne bwaba siza tumanya eyekirevu ekwata kafuti rula byonna bigenda kukolebwa mumulaba huyo is in good shape atendo za simula bangakonga aina vibe ngabo ajina kati eka tugenda tandikira wano lwokutano tetugenda kukoma wano olwomukaga tuli mukono Colin Hotel ku Sunday nga lumu tugenda kuleta Masaka Maria Flow wonna wonna gwe jangu kunone ekintu eki sanyu na muziki mumatugo tetuyinayo bilala byetumanyi.